Eno yembera ensuku z'ebitooke n'emisiri gy'ebirime eby'enjawulo mwe biri oluvannyuma lwa Namutikkwa w'enkuba eyatonnye eggulo mu ggombolola y'ekitanda ne Kagologolo Town Council. Enkuba eno yabaddemu omuzira mungi ogwalese n'ebimu ku birime ku ttaka era nga bwe twatuukiddeyo ng'ekedde twasanze tegunnasaanuuka. Ebirime ebyayonooneddwa mulimu ebitooke, kasooli, muwogo, ebijanjaalo, lumonde, obutunda n'ebirala. Kati abatuuze beraliikirivu era tebamanyi gye bagenda kujja kyakulya. Naye ennyonoonedde buli kimu kyonna. Ntendekedde ebijanjaalo, ntendekedde kasooli, lumonde wange, muwogo wange, ntendekedde kantu. Enkuba eno olw'okuba etwaliriza akaseera ng'etonnya, abantu ne basimba emmere eya muwogo n'embeera ya lumonde okusobola okuzzaawo embeera. Kyakusalirwa kya nnaku nti ate enkuba mukadde kano emmere webadde etandise okusitukira n'embeera okutuuka ate muzira n'ajja kabisibisi n'atuddamu ombeera efaanana bw'eti. Ng'oggyeko ebirime okwonooneka, enkuba eno era erika amayumba ge yasudde ku ttaka so ng'amalala yagatikuddeko obusolya. Abasula mu mayumba gaayonooneddwa twabasanze mu mbeera ya kusoberwa nga tebamanyi we bagenda kwegeka luba. Siina we ngenda kusuza baana ate nina abaana abato badde nsaba abalina obuyambi bannyambeko. N'ennyumba yange eguddeko ekitundu ate nga nnina abazzukulu, nnina abaana endiisa. Abakulembeze mu kitundu kino baagala batuuze baabwe badduukirirwe kuba boolekedde enjala. Akadde kano tuyinza kkayita kampaawo atali kaaba. Naye njagala kusaba nti ffe abaana abaffe abali e Kampala, abaana baagenda mu diaspora, abaagenda okukuba ebyeyo, bakimanye nti abazadde baabwe mu bitundu bino tebali mu mbeera nnungi. N'olw'ensonga baba balina ke bakekeza wakati mu kuzza mbaana mu masomero, baleme kugenda kuzza baana ku ssomero kyokka naye baweerezeko ne kawunga oba omuceere okusobola okuba nti gukwatirira mu mbeera y'obudde buno nga n'abantu bwe bayiiya ki ekiddako. Kati abatuuze bange mutundu kyange Katonda yekka y'amanyi bagenda okubayamba. Naye nga kibi nnyo, kibi nnyo kubanga muzira kati tubaye twakadde engulu, omusana gwatwokya nnyo, abantu balinga bava mu njala ate kati emberezeemu okwonooneka. Naye nga kati mu kaseera kano tutumwa nnyo olw'abannaffe amayumba gagudde. Amyuka omubaka wa Pulezidenti e Bukomansimbi, Fred Kalima Parks, agamba nti bamaze dda okutegeeza bekikwatako okulaba nga badduukirira embeera. Tumaze okulaba nti tutegeeza bekikwatako waggulu mu bwangu buno, tumaze okubategeeza era tumanyi nti sawa yonna tujja kufuna ku buyambi. Twagala kakasa Bannabukomansimbi na okusingira ddala ab'ekitundu kino ekya kitanda nti newankubadde tufunye okusikattira okwefaananyiza bwe kuti twongere okukola kubanga ife kennyini ife tulina okwerwanako. Ebimu ku byalo ebyakoseddwa kuliko mizindaalo, remiriti, kayanja ebisangibwa mu ggombolola y'ekitanda ssaako nsoloolo na kateete mu tawuni kanso ey'e Kagologolo.